Tunaddukirawa okujjako erigwe wale nabadde nsoma Zabbuli sura ya 6:5 agamba nti abafu banaakutenderezanga ayi Mukama. Abafu tebalina kutendereza Mukama Katonda, ffe tulina okutendereza tuwa obulamu Mukama okituwonya ekirwadde kino ekya coronavirus. Tukujjukiza omusumba Aloysius Bujingo abeera ku mpewo eza Salt FM ku ssaawa 7 n'abeera ku Salt TV ssaawa zibeera 8. Tikireme kuva mu bwongo bango okijjukira all the time. Byonna bikole waliwo yawereza omusumba ka WhatsApp ako ng'akoze omusajja Basiru baliye mu kibuga ng'akoze programu nnene bye bagenda okukola olunaku lulamba. Mulimu ebyefujjo bingi nnyo. Training ezaki mulimu ebiki naye ku ssaawa 7-8 enjiri nga mu programu yemu enjiri omusumba Bujingo. Haleluya. Tubagamba enjiri eyo kola byonna naye Mukama ajja kukwakula. Biteekako enjiri ku ssaawa 7 ku radio, ssaawa 8 ku TV. Tulinayo ne Pastors Hour. Pastors Hour netandika ku ssaawa 4 paka ku ssaawa 5. Mujja kuba mulaba abasumba bamwe ab'enjawulo okuva mu bitundu eby'enjawulo eby'eggwanga. Buba bumpi naye tetulina kyakola kubanga abayitibwa bangi nnyo. Joro nabadde ndaba Jamada. Pastor Jamada yabadde ko yesterday. So kakati yabadde asomesa bulungi naye akadakika ne kagenda. Yegudde bukyamala omusumba naye nyina esala aba yakagitandika bwe kapa ng'essaawa wewedde. We tutuuse kati tulina okwadjustinga mu biseera bino eby'entalo. Twongereko obudde. Ako kadoozi kaba kamala. Ssaawa zino eno omuntu kye yeetaaga kuwulira. Waliwo omuntu bw'atuuka mu life ey'ensi eno nga yeetaaga kuwulirayo buwulizi kagambo nga takyetaaga bigambo gagambo kigambo naye nga yeetaaga kuwulirayo ko ekigambo. So kakati abasumba n'abaweereza abalala abaayitibwa gwe kasita obanga okkiriza nti Kristo Yesu yafa yazuukira era wayitibwa kuweereza, waliwo omwagaanya ku Salt TV gwabwereere tewali kusasula yadde n'ekikumi era mubalabye Mitiyana Mukono wa bonna bajja kubuulira njiri. Si basumba ba House of Prayer Ministries International bokka nedda naye ate olaba omusumba wa House of Prayer Ministries International toga ate baabwe nedda mukwano nabo baweereza baayitibwa. So n'olwekyo ekintu kya ggwanga lyonna buli muntu yenna n'asobola. Nange nja kukola enjiri emu. Nange ndi musumba gospel light. Ate mugamba ate wuyo ate munyo ku macha. Ate akola munyo ku macha. Ombasirimu amunyo ku macha. Nedda aba azze kati Pastors Hour. Ekigambo ekyo kye twetaaga kati akadde kano weetaaga okuwulira omuntu akugumya kubanga ekisookera ddala oli waka mu njuyo amaloboozi g'owulira ge gano. Daddy njagala ku soda oba sweet. Mami najja. Daddy eza ate no tetukyasaba za kameeza tutuma baami mwe mu shopping. Ffe tusobola okutambula okuva n'ogende mu katale. Ndio omuzigo omuganda. Naye mukiwuliddemu bulijjo muleka 15,000 kati ogenze ne 15,000 ezo mu katale tolina kye waguze naye ziweddewo. Leka bulijjo ku 15,000 nti wale bulijjo ebintu bibagula bya sente mmeka. Zintenda butenzi ndaba ogenda shopping sente zoleka bulijjo tezimala. Nga zino ddanazo. Nga zino kayi bulijjo shopping eba yangeri kyeno. Etooke bijere bira ku 5 olisanga maiti amatoke gasebo babbeeyi anti kakati olisanga ku 3 anti kakati oba bulijjo gaba ku 3 nedda sebo kakati goli mwami nze ndi mukyala nze manyi ebika by'amatooke waliwo ettooke ly'ofumba nga bwona nga bw'olisiba omumbo lijavaayo nga lya black oba lijavaayo nga likalu olusiŋŋana lya GMO embidde enjimanyi. So kakati ffe tumanyi ttooke ki bansibako embidde lulinga nakatandika okuvuga emmotoka na parking mpa eryo okutuukayo nga nagamba oguze embidde ate n'ekiyago ojja kundeetera ettooke nga nfumbye enva za nnyama nga terijjawoomera nga lyolese liwoomera ku kinyeebwa. Otanze sala magezi tubaga twabaguddemu twabategedde shopping akameeza ak'emitwalo 10 buli lunaku. Nedda kakati ettooke tekalina kyekagula. Ettooke lyemwekwasa ssaawa zino tuli ettooke lingi everywhere. Ate abagula batono. Nti kati luli eryobadde ng'ogendanga n'abagula mu myera osanga bagamba 7,10 naye kati batunda n'5,200. Inflation waliwo ibadde nsoma mawuli nga baga inflation going down by 3%. Sente zisigadde zizitowa mu bulwadde buno.
abantu ababadde badumudde ebbeeyi y'omunnyo ne sukaali mu maduuka mwe mukoze obukyamu abalimi tubeebaza emmere esigadde constant kubanga rightly so nabo batya oyinza okulembawo n'enkota 50 pulezidenti agenderawo ku tv n'agamba n'obutale mbugadde losi tumayindinga engeri gye tweyisaamu mu butale bwe tutakipinga distance ya 4 meters mu maaso bagenda tuggala n'emabega bajja tuggala nga bwolaba bwe baali balese emmotoka za buyonjo naye ne tuzikozesa bubi ne tumenya amateeka pulezidenti n'aziggala katulaba sitiika zino ze baatiridde ku mmotoka nze negendereza but it's me sitiika batugambye etandika 12 kitundu ez'okumakya naye abantu bagenda kubisuuzinga sitiika ezo nazo bazigyewo sigale nga tuli waka don't misuse the stickers please kubanga pulezidenti agenda okwogera ekyo yasaba muwendo gw'abantu banene 11 ng'amaliriza speech yazisaze bamwadde abakozi ba media basabye ebisitiika 113 n'agamba don't crowd the city n'azisala n'agaba 2 kuva ku 10 n'agaba 2 zokka. Therefore, there are few stickers. Era emikutu gya social media egy'aba broadcasters oluyombo luli kuli tululabanga. Bali bafunye nyingi. Ebyana n'ekyana. Ffe tetwafunye n'emu waliwo abatafunye n'emu abo bangi nnyo. Abafunye 1 by 1 badde bayitirivu. Waliwo be nasanga bagamba ffe tulina radio yaffe etambuza ba bishop oyinza ogigeesinga. Ompadde stick emu kategeeza bishop ngenda mutuuza n'abantu mu mmotoka wakirabawa. Wanje Bishop mutuuze n'abantu mu mmotoka naye nga tekijja bulungi waliwo ensi bwetuuka tekijja era osooka n'otuusa abalala n'ogenda n'okima bishop bweyasimula n'omulwaza oba ensi egitadde ku high risk bw'omwesittaza bw'omwenyabi tajja Abamerika batuwadde obuyambi ate okumwenya ddagala waliwo neyakiyimba nti kati mwenya nyabo Katonda agenda kudagala Abamerika tusooke tujjawo abantu bano bagambye nti East Africa Book of Records bafulumiza ekitabo ky'omusumba Aloysius Bujingo look at it naye katulinawo okijja abasinga basibyewo nemanya nti gyekiri bw'oba okiguddeko kiri ku mutwalo gumu gwokka bakiyise Pastor Aloysius Bujingo ekyane Untold tugamba bakubire ku simu naye n'essimu oba bayinza okukolera delivery 0392907726 oba 0392654777 oba 0752651805 obudde buno ng'oli waka mu Gandaalo the best thing to do olina bulijjo ekyoyagala okutuwandiikira ekitabo ekikwata ku bulamu obwo tula wansi ewandiika mu black book bonomala kiwe secretary abituwandiikire waliwo abantu betwagala okufuna ebyafaayo byabwe nga tubinoonya tetubirabako omusajja ali wali mu Ndeeba bamuyita TV Center. He's got a wonderful story bwe tunamala ono saava aliko ndowooza njakuzaako omusajja oyo wa TV Center. But it's a time to write down okuwandika ebintu ebyo okubanga mutulaawo wansi abantu banyumidde ssebo nabadde nnyunyuka wano nga ngenda nziruka kafyu nga kibuga kyonna kiri ku physicals ng'ekiri ku lusozi Lubaga yenna dakiika nga zabadde zigenderedde tebasuze mu kubaabo nga bali mu physicals bakajjuza tegeeza bava mu nnyumba ezo eziri okumpi awo batugambye zikolera mu sigamba nti abatambula obutambuzi bali abadde eka ngamba abavuddeyo obudde bugenda kuziba omubiri bagikozeseeko the same ate ye Makindye bw'ati bwabadde kumala ebbanga ddene don't rot in your house tovundira mu nju yo essaawa ey'olweggulo bwetuuka saawa awo 10 kitundu 11 mugenda ojuze ne ekyalo kyonna ndoza polisi temwerinaana kubanga nakyo bajja kigaana anti kisinzira kyalo kijja osindika abantu okola dduyiro Kampala era yesinza okweggala kakati bw'otunuulira era nakawuka ewaffe bino ebyokweggala byebiri anti bw'otunuulira enfo zaffe zino ez'akatanga bannange ono neighbor A ono B ono C ono D kwegamba tuli awo ennyumba ye compound ennyumba lye ddiiro ennyumba ye buli kimu kakati eno waliyo ku space eri n'obukubo obutonotono bwe twandigambye ntukoleremu dduyiro owa LDU bw'anaatugwako
ajja tukunkumula embooko kubanga tujja kuba tuli mu kkubo. Ennyumba zaffe ziri wano, lino lyekkubo. Nabo balina fizika endala ze bakola. Pozi mu nju naye ng'ate abaana nabo tebalina we babeera. Ono ye Dr. Sam Nayamba akukolera ekyokunywa ekya Mukama Nayamba. Weetaaga nusu 10 lwokka nno olwa Uganda okuba ng'ofuna ekyokunywa kino ekya Mukama Nayamba. Ekyokunywa kino kijja kuyambako okwoza obutwa mu mubiri busobole okuba nga bufuluma akadde kano ng'otudde mu kifo kimu, omubiri naddala nga togukozesa ng'oli mu kifo ekifunda. Weetaaga ekisobola okuyambako omubiri gwo okwenaaza muli eri munda. N'olwekyo funayo ekyokunywa kino ekya Mukama Nayamba ku dduuka eryo erikuli okumpi ne supermarket zikyali nzigule, osobola okujjayo ekyokunywa kino ekya Mukama Nayamba. Ngenda kuwa ennamba ya Dr. Sam okumanya ebisingawo oba nga eyo gy'oli ekyokunywa ogamba nti tekiriiyo, Dr. Sam ojja mukubirako, ajja kubanga bw'atyo akuyambako. Emmotoka alina Mukama Katonda yamublessinga, ono weewaffe mwana wa waka ku kanisa ya House of Prayer Ministries International gye yawulirira ekigambo n'akissa mu nkola okukkakkana ng'akuza okutuuka ku ssalino. Ekyokunywa kye kyakakasibwa ekitongole ekya UNBS kivunaanyizibwa ku mutindo. Dr. Sam ojja mufuna ku 07 57 56 00 47 ate eyokubiri eri 07 80 17 4 16. Oye Dr. Sam Nayamba owa Mukama Nayamba Healthy Products. Okay, twagala okugamba nti Mukama Katonda akola ebintu n'aswaza. Newaawo. Omukulu Trump nga yakajja mu buyinza yalina olutalo lumulooka lwakulwanyisa Barack Obama bye yali akoze byonna. He didn't like him because he was a black man. Kati buli kimu n'akimenya. Byasinga okumenya yamenya Obamacare. Yes. Obamacare yali finding a ways eyoku bantu okufuna engeri gye babayambamu abatalina mu health abawejjere mbamba tyobodde nnyo tyobodde mu health care systems engeri gye zituuka ku bantu abawejjere abawansi. Trump yakimenya n'akimenya. Kati buno obulwadde obuzze. They must find a way of reaching these people. Anti bandibadde bafuna solution. N'abanijwa ne mulumu n'ampita yagise epicenter. Kati yefuuse. Ettokotero lya COVID-19 kati ndirize mu New York. Yaganya okuggalawo ekibuga again. Ontegedde. Nti bw'akigalawo economy ye ekolapsinga eggwawo. But you cannot allow that to happen. Ng'abantu bafudde 1000 ne bafuna infections zibadde kasanvu zibadde 2000. You cannot allow that. New cases. Bafiiriddwa 149 infections babadde emitwalo 2 abapya olunaku lw'eggulo emitwalo 2 mu 647. Kati awo we bavudde buli muntu alina bwe yabadde nabo. Museveni kyatya kino abasaagisa corona COVID-19. Awo buli muntu yavudde alinawo emirandira ababadde bamuwa caayi mukazi we abaana be beyayiseko mu taxi beyayiseko nabo mu baasi bantu mutwalo. Olaba Museveni atya 44 president atya 44 tibabadde balisinkanye baani wetwogerera kaakati. New cases za infection wetwogerera kati ziri 297 today okuva twatandikidde. Yes, ng'ate bafiiriddwa abantu 8 ate abo be ba identifyinze. Yes, kitegeeza nti be basobodde ab'ebyobulamu be basobodde okufunako. Kakati kolanga bintu lwampalana. Healthcare system ya Obama ajeetaaga yagijjawo. Kanjewo noono kituzi health drink ekyokunywa ekyakakasibwa ekitongole ekikebe gy'omutindo gw'ebintu mu ggwanga kituzi ssebo. Abantu banoonya kituzi ono tumulanga tebamulabako. Aro tujja kukubira ku simu kati amutambuza ati tuyitaga trailer kati kubanga oli ku media etuukira ddala ku mitima gy'abantu. Kati abantu bagamba kituzi bamuwa manta bamunoonya tealabikako. Nange noonya kituzi ngamba kamuveeko. Aro kituzi surprise zongere
obulwadde gye buli naye lole bazikiriza zitambula teka mu supermarket ekyokunywa abantu bakinoonya. Okay, kyakasibwa UNBS kituze health drink akolebwa katiko hane ne green tea nga kirina emigaso mingi omuli okuziyiza kansa, okugogola emisuwa, okwoza obutwa mu mubiri, era nga tukakasa nti n'emigaso emirala nfaafa. Nkakasa nonoko gwe tukayana naye simanyi covid biki endwadde z'emu mawuggwe mwe tusiza kituze abikolerako ddala. Bw'oba onywa kituzi ssenyiga bakunyumiza tikundi alina senyiga yadamu tutte kati bwaba alwanyisa senyiga bwatu nkakasa nakiri tefuna kikakasa scientifically naate kubanga ayambako. Okay, juice ono ali mu kacupa ka ml 3 kagula nusu 10 zokka. Kituzi health drink ali mu maduka gonna ne mu supermarkets. Omusubuzi musange ba agency baffe mu Kikuubo mu Kampala nga tewakyali waggule ne factory efe Bushenyi. Yongera tracks mukulu Kituzi ngesimu njikuwa mumukubire mumugambe ffe twagala eno Kituzi 07873045 oba 0787305009. Kituzi healthy drink, have a healthy life. Obato okyagenda maaso ne bwino omupya ewaawo ku kirwadde kya COVID-19 yes. Wetwogerera kaakano abalwadde okwetooloola ensi yonna. Abalwadde tegeeza abakwatiddwa ekirwadde kino ekya COVID-19 ekireetebwa akawuka ka coronavirus kaakati bali 93,000. Tunataka kwengera miliyoni. Naye temwerabira nti endwadde ziri Spanish flu zakola effujjo okusinga kaawo. Tuyingizemu Spanish flu wadda. Nina ebifaananyi wano ku gundi ng'abantu beesibye obukookolo nabadde nkugamba. Tuliremu casualties of Spanish flu. Tukanyugwemu tukanyugireyo abantu nga oba baali miliyoni 5. Tekugamba nti ensi yalimu abantu abafaako miliyoni 5 emyaka egyo ne basigalawo. Miliyoni 5. Si 5 checking away. Spanish flu bagamba nti yaliwo 1918 paka 1920 omwezi ogwa Desemba. After 100 years. Kitutereyo ekigambo ekyo. Abantu miliyoni 5 be bafuna ekirwadde kino. Miliyoni 5? Yes. Ate abaafa bali miliyoni 5. Yaliwo wakati wa 1918. Balaze abasajja nga bayambadde bu mask. 100 years ago. Nga batambula mu kibuga bonna nga babuyisibye naye social distancing nga tebagimanyi. Waliwo babalaze nga bali mu church bonna batudde wamu. Era ndoza lwanyisuka lwaki baafa nnyo ekya social distancing baafa ku mask boxinga. So ku luno ba scientists basinze kugamba social distancing ne bakugamba n'okugamba mask gisibe oba ogirina naye watugirina yandibadde kozesebwa nnyo alina bulwadde najjanjaba mulwadde. Tulegeragana obanga ogenda kulaba otuuka mu bantu abayasimula ate ng'ogenda balinaana naye bw'okozesa social distancing mask not desperately actually sanitizers zitangira ne sabuni n'amazzi nti bweweerabira nga onawe okutewe kali ntokatwala mu maaso go yakola nnyo okusinga mask zino zemuteekako. Abantu bakwatibwa Spanish flu miliyoni 5 ne kufaako miliyoni 5. Yes. Nga ekyasa kiri ekiwedde kitandika mu myaka 2 gyokka nga kiyingira. Yes. Yalastinga for 2 years. Katono oli atandika 19 nagwa mu 20 18 nagwa mu 20 on atandika 19 exactly 100 years. Kibi nnyo. Abantu 93,617 be balina ekirwadde kino ekya COVID-19 bakyali batono. Ate abafudde bali 47,249 bali bafa miliyoni 5. Naye ng'ate abawonye bali 19,405,578. Percentage bagamba nti kyali nnungi. Percentage y'abawonye ku bakwatiddwa obulwadde bagamba ekyali nnungi. Obulwadde babulwanyisa bulungi. Figures ziri overwhelming nga mu America kati kyewunza kati America gitandika naye. Abasooka ne babwegaana nga Trump yali yabutuuma na Wuhan virus.
jukira basajja bakulu banne babagamba ono yali akimesse there we are known as Spanish flu. The virus the March in there in March 18 the first cases were reported with 100 soldiers experiencing it. By May, thousands of soldiers from the camp and others had traveled and deployed to Europe for World War. Kati mpozi yaliyo olutalo. Cross living in transport ships and the trenches of Belgium and France hastened the spread. Spread baberanga wamu. In September, second wave of the flu emerged at military facilities in Boston area. Within months, millions of people had died. In October 19, had killed Medical science was completely overwhelmed. There's no diagnostic tests, no vaccines, no antivirals, no antibiotics. There are only unproven remedies and supportive care. Chibinyo. Tukimaleyo tutole tukimaleyo nze yanyumidde nnyo ningamba kiki kino abantu ne batinga influenza epidemic devastated the world's population. The end of the war enabled the resurgence of influenza as people celebrated. Abantu bali celebrating olutalo luwedde ate ng'ekirwadde kyongera kubatta obulabe obwesibye obukokolo. Influenza naddamu in the winter and spring of 1919. By summer the virus had finally died down. Nehola basama bwabukendezaake na wano wagwerayo mu summer. Estimated on death toll tally by CDC, Americans and more, 50 million worldwide. Bwino nga tumukwade era bwato bwakanyugiddwayo. Kibinyo. End of the story. Naye katwongere okwegayirira Mukama asobole okubanga bwatyo atukwasizaako. Abamerika batuwadde obuyambi. Kyokoleke nga tetunafuna buyambi bwa Amerika. Tugenda ko mu ka break katono nnyo bwe tudda Abamerika batuwadde obuyambi. Fede wajja otandikira tovaawo. Naffe tetwagala kikiriza nti obudde bufumuka bufumuusi. Obadde nekyo tugamba Fede. Eggwanga eri Amerika bagamba nti batuwadde obuyambi. Amerika lwaki teesoose kweyamba? Anti naffe tetulina bakugu ndowooza bamala okusinziira ku bo. Si bwa ssente sofa. Kye neebuuza kyokka nti emmotoka zino zonna ze bapayiringa apo zakujjanjaba balwadde anamubana. Nedda kwongera ku twaweddeyo. Nakibagamba luli temweyirangirira mu bulwadde temukola byabalina bulwadde oluneerangirira nga mukola mutya nga mufunayo omulwadde tewayita nnaku bbiri olwera gamba tugenda kukola bwe luti mubyagala n'atuwa omulwadde naye kati atukumidde ku 44 katonda kwatukumidde kati emmotoka 50,000 mwagala zaaki anti jjukira nti emigugu gyo gikyatambula. Abantu bakurosinga borders. Musubira nti abantu bagenda kulwala nnyo. Nedda si kusa okwerinda. Bana kati weekend bagenda kusiibulayo. Kituufu kubanga era batugamba nti abalwadde abaliyo bagenda kusiibulayo. Abasinga obungi babadde barespondinga. Why are you piling up emmotoka 10,000? Anti kati olaba n'amawanga kati abazungu batugamba don't cross a bridge before you reach it. Amawanga getulaba kati agafiirwa abantu 1,000, 800 abameka nabo batandika balina omulwadde balina basatu. Measures bo tebazikola. Ekimu ku bibonyabonya Trump saawa zinene buli muntu kubanga amusongamu bagamba nti yazannya ku ntandikwa ya. Anti measure teyazikola nange naliwulira. Nange mpulira kye nabagamba. Naye bagamba measure gye twalina okukola yali egi. Kuggalawo. Ensalo teryayingira teryafuluma. Afuluma agende. Naye tadda nga bakalangirira China twalina kuggalawo ship tetukkiriza muntu ayingira mu Republic of Uganda kubanga twali tetubulina nga buva bweru period bwandiyiseewa. Naye nanti kakati saawa zino olaba waliyo n'ababaka abamu nga sipiika kyabafumula mu lukiiko mufulume ebweru tetuli sure anti bonna nandibadde mbasibidde bweru Kenzo kwali kuno kati the fact ali Ivory Coast akyalajanire gavumenti tuyambe Kenzo kugende mu yali agenze mu bivulu. Waliwo omubaka gwe nalaba akagamba nti oyo yali agenze mu masapege naye tatukooya tulina okufa ku balwadde banene abakola ki abaliwa naye jjukira nti singa ebadde Amerika omumerika omu ebeera Amerika
nga lingo lukumite mu America America era nabo anti kyebadde kugamba nti kyekisatiza musajja mukulu ono kati Trump bonna abandi badde bakuŋŋaana bamuwe ku magezi Tanzania ekyali nzigule anti nabo kakati ndowooza batunulidde bandibanga balinga Trump Tanzania enyonyi nekyaki bakyasaba alinye agwe Tanzania awa akanyoomi abeeraawo kumpi akanyooma tokimanyi ayi nedda ssebo tekanyoome kaako obanga kwotegeeza akanyoomi nedda ssebo ako tekasoboka naye wano abaana bamukimayo watuke Tanzania wano tumukima muruka ziriko nga mukozesezaki muruka ziriko baasi tezitambula maika zo zitambula ajo mukima face value right now Tanzania tumanyo muruka zitambula anti tuyinza okumuzza ate kakati jukira nti oyo okudda wano waliwo bangi abayinza okwagala omusemberera okulaba kituufu mulamu oba nedda self quarantine oyo alina sente awe mboka eba egenda kunyooka oyo alina sente mumuteeka mu hoteri ya bbeeyi n'abeerayo tugumya abazadde ababaana ba watoto. It's very surprising nti obulwadde covid butta the touch, the physical touch, the emotional touch eya man to man. Senga abaana abo babadde bafunye accident ku luguudo lw'Entebbe buli muntu yandibadde agamba bambye abaana abo tusaasidde nnyo famire kozefya ne katugamba bali bazunga ki 11 nifiga tufa kufiga 44 tukyali bantu tusaasidde nnyo abazadde b'abaana abo tubagamba tubagumya abaana bajja kuba bulungi bajja kujjanjabwa bakitegedde mangu ate ne bannaabwe babadde babeera nabo abaana tebayinza kubanga omwana abadde yekka batekwa badde bazanya ne bannaabwe chances nti n'abalala bagenda kubeera identified anti mu abo be baali nabo kyali kibinja ky'abaana 8 kye baakebera ne bajjamu 11 nga bali infected anti bagenda bazuula nga babazuula ddi anti kitegeeza nti ne bali eri balina okwongera okuba monitoringa bali eri abalamu kuba waliwo abamu nga tebalagira tukyasulayo mu numbers from that kibinja naye ate tusaba mukama zireme kuvaayo kisoboka nakyo kisobokera ddala okubaawo nezitabaayo tugamba nti abazadde tubagumya abaana bajja kutereera abaana bajja kujjanjabibwa abaana bajja kudda they be brought back home kituufu tukkiriza mukama kakati bagambye Abamerika bagenda kuyambako ku training abantu baffe wano kutebe basobola okoperatinga mu biseera binene ebya COVID-19 bajja tuyambako ku establishinga laboratories Abamerika balina omululuuza anti kakati ebintu bino anti wane waffe Uganda tugumanyi nti mululuuza guli loko naye bo balina engeri balina sere balina ennimaawa muzalawa ate tubasinga bo bafiiriddwa 10 twakafiirwa bameka anti kakati ono zero omuliro gwayiseemu gumuwadde experience terina experience gyafunye twaniriza ni China tetwagala twanirize China baalaze kashot kazobanga video shop photoshop nga babikegase bugasi oli alazi nga bayuza masiki nga bajija ku balwadde ne bazooza bazipa ku bibokisi biriko ekigambo Africa anti era wanje baziteeka mu bibokisi kuliko ekigambo Africa abazungu tebajja kuweera they are not our friends tebajja kuweera nga ffe tetufa nga bo bawaggwawo masiki nakugambye nga ntandika wano tetuzaagala nnyo wali omwana yakoze sanitizer nungi ogiteeka mu booti n'owulirange nga luddala ziwewedde bulungi si ya bbeeyi ate yo ontegedde anti obuzibu buva kubali eri abalala funa sabbuuni n'aba mu ngalo zo wejjukiza obuteekwata mu face obuzibu bw'ebintu byaffe tebuli ku manufacturer mwennyini buli kuba neeno abawansi abatudistributingira wansi abayozaamu kuba luli eri nali ndaba mwami Sakwa ng'agamba nti kakati ejjinja yewasinga factory za sukaali naye kakati ogenda mu buduuka nga sukaali kiro ya nusu kakaaga n'ogamba nti akakaaga kano katuuseeyo ddi bonna bw'obabuuza beekwasa kimu entambula entambula ekaluba kakati ono ayinza okuba ng'akoze sanitizer we nga si wa bbeeyi naye obuzibu bw'aba mukolera lungujja kati omuntu ali emutungo
ajja kutuukayo nga abadde ow';3,000 ng'eri agamba nti wa mitwalo egyo 4 So, kakati naye tubagamba nti concentrate ku kunaaba mu ngalo nakwejjukiza buteekwata mu maaso. Masiki ze muyayanira kati batandise okwejja mu kiraasi tinze masiki nyambala za kiraasi. Masiki zaffe wano ezisinga butwa. Tubagamba masiki nzibu. Tuzikola mu bugundi buno obugoye bulayiningi bwe bateeka mu ngoye. Abakyala n'ebitengi bakozeeza ebitengi zirabika bulungi ne buneno bu shopping bag obwa replacing obuveera nga bamaze obuwera mwe bazikola ate bazisuula wali eri ku street kati nalabe bazihawkinga kubanga babagobyeko ku omusajja namulabye nga nsimbye emmotoka nandeetera masiki nali ngenda mukuba nenjukira nti ndi mulokole kati nze nsuubira okugula masiki entembeeyi. Pulezidenti wabadde oyagala tukola ki? Masiki entembeeyi bazitembeeya 1,000 ne 2,000 kati buneno bwe bakola mugundi mu bugundi buno bulayiningi bw'engoye bwa nusu 1,000 bagitungirako kagundi eno emabega kati buli eri bu shopping bag n'obwo obutengi bwe batunda 2,000 kati waliwo zinene ziriko ka plastic waggulu oba wazirabyeko nazo bazambala mu kibuga buliko ka plastic businga kuba mu gundi ka blue purple bwe katyo obwo babutunda 3,500 then ne wajjawo buno obulinga obw'abazimbi bwe bakozesa ku sites nabo bulungi obwo kakati bubatunda 4,000 naye ng'ate bo tebusangika kubanga bakizuula nti obuteeka walijjukira keeru kaba kafuumukirako enfuufu kaddugala mangu ne kaleeta loosi so kakati what they do baleeta bunene obw'ekitengi ekitengi kya bbulu kya red kinaddugala ddi ako kasigalako kakola ki kamweyimirira. So iyo challenge tulina wano nti omuntu nenga bajjukize nti masiki si kyekikulu ekisinga. Masiki si kyekikulu bw'oba toli mulwadde masiki ojambala oyina omuntu gw'ojjanjaba omulwadde wa COVID. Actually ne percentage engeri gye zikolamu baagitulaga ennaku ezo mu mawulire. Oyina kuba ng'oyina gw'ojjanjaba. The mask percentage baagitulaga ennaku ezo waliwo. Zaali 2 zokka ezaali ku 95%. Zino ezaffe zo nazo nezisigadde zaalinga ku 0 tezina kyezikuyamba okujjako n'enfuufu eyingira okulabika nti weekuumi. Atogamba nsowera ku majjo zigoba nsowera kugwa ku linnyo naye ebisigadde bibeera biyingira. Enteekateeka ya gavumenti ey'okugaba emmere bagenda kuba nga batandika olw'omukaaga naye nga bamaama bajja kuwa kilo 2 eza sukaali bakuwe kilo 2 ez'amata buli mutwe awo tekinategeerekeka bulungi weetaagawo clarification. Baagambye naye abali obubi anti era kaakati but I know Uganda obuzibu buli wano terajja kusigala waka ba LC wano be bagenda okutuyambako okugaba ebintu anti LC wano yatajja goba muntu mulayini bannange si mu bubi naye waliwo ojjukira enteekateeka ya gavumenti ey'okubunyisa amazzi amayonjo mu byalo era bassentebe be bagendanga nga basupportinga families ezo naye mbutuufu oyita mu kyalo kimu n'osanga taapu ng'eri wali mitaazi 100 endala yiiyaawo endala yiri wali n'ogamba bannange gano amazzi gaali fairly distributed. Kati jjukira nti bassentebe baffe abasinga obungi sikyogeza bukyayi naye bassentebe baffe abasinga obungi balina more than one family. Ate bassentebe abasinga obungi mu byalo manga gakyene baziwadde buli mutwe naye kizibu ekiriwo nti bassentebe bali vulnerable bali beetagisa ssente zino ebintu banaabituusa ku bantu. Tugamba naawe alina ssente don't join the line togendayo ojja kulwalirayo byabwereere ereka abalina obuzibu bafune ku emmere eno ebabune naye bw'ojja genda ng'olese ettookeeka olese ennyama of course nefaani eyo tugenze kusimba mmere batuwe emmere neyo faani tumanyi nti abantu abasinga naye emmere egenda kuba yanju ku nju si kusimba kubanga okusimba kukuŋŋaanya abantu awo obeera nate oyongera kubunisa kawuka bagireeta mu nnyumba ebagambye egenda kuba yakunju kunju wabula clarification eyeetaagisa buli mutwe omutwe gwataata bajja kutuuka bate temulina bassentebe mu kizungu mwe temubeerayo temuli bantu temuli bannayuganda mukungo nendi ndeese mukyere you fail to deliver food to a Ugandan mu moment eno gye tulimu kiba kyenkanira ekololo banaagenda lwaki ekololo eyina enda mwe mutulekemu ab'ekololo
Anange ngamba Makindi eri waggulu. Emmere ekwata olw'entebe. Makindi eri waggulu. Emmere ekwata ekkololo. Emmere egende munyonyo. Emmere tugyetaaga bwayise. Nene munyonyo waliyo. Ne Makindi ono wa wansi Kibuye. Mu Nkere, mu Katwe, mwani. Abagagga nene muyenge eri obutundu nga buzibu. Abagagga mutubuzaabuza. Mugenda ne musalako ne muzimba ku kasozi n'akasozi abaavu ne babeera wakati awakulukutira siweji. Kati we baleeta emmere ne balaba omugagga ne balowooza nti bonna so nga mubutikidde abaavu. Losisi terirudda wa ya Justine. Teri mu bitundu by'Emundeeba. Emundeeba. Site nyimanyi ndi ya Justine yagigwako n'agitulaga. Munoza ku munnyo. Justine Nabule. N'agitulaga. Neri Mundeeba. Lost City. Eyo gye beeyene kugenda emmere eyo. Kati naffe tulina Kampala Road. Eyawa. Mutungo. Eyo wagendeyo emmere. Kampala Road Mutungo oba oyongera kuyunga kati. Naye bwe bamereze bakolenga babadde bakola balubu. Balubu bazitambuza wonna buli nyumba yafuna balubu. Ezo nazo bakolenga bakole mosquito nets buli nyumba etuukeyo. Mosquito nets wano mmere ya Museveni. Mosquito nets wano eno jukira bulungi nnyo nti abazigabanga bazigabiranga bamanyi ne batunda ntunde. Atuwe ku mmere. Kati wayinza okubaawo mpaayo zino okuyiseewo nkuteeke ku mwanjo. Ekyo nakyo kijja kubaamu tekyewa. Abajja kujabuzi. Munafuna ku mmere. Gatufuluma. Anja n'obuzaamu munafuna ku mmere waliwo ayinza okusigala munda. Buli omu ayagala ky'oba omanya nti akadde kano ate abatono abalina akaseera. Omuntu ali ku mmere ya Museveni eno. Mbali ngambye nti abalinawo balimifuna. Ne kollo mugitwaleyo. Sejja abantu bamulonze emirundi emeka wano. Naye waliwo ogi wange Sharifa oyo yasimusuubira kufuna mmere ya Museveni okujjako nga naye agenda kuwaaka abalala. Lwaki? Kubanga mu butuufu nedda. Sharifa nedda. Emmere bagituwe. Buli famire muleme gamba mulugenda kunoonya simanyi baleddi batya simanyi babadde batya. Buli famire ejja kubange balindiridde tuteekeyo sukaali tuteekeyo n'obuwunga. Naye clarification ebulamu eya pahedi. Mutwe si pa famire. Mutwe. Anti omutwe ye taata, omutwe ye maama oba taata buli mutwe ali awantu. Pahedi tewange eri abaana bataano. Mpereze ka praise kange bakawo mutwe. Bafulume. Ka olive kange bakawo mutwe. Anti abantu bonna bali waka. Batuka nti n'abaana bataano tubasimbera tubalabe mu lujja tebeerinaana. Buli omukiro mukaaga. Sente ezo tuzirina nga nawulidde ababaka. Gavumenti. Anti gavumenti naye sente za kwewola. Emmere gye tuyinawo era bawola mugagga. Mwami Senkubuga bwe tugamba nti per head. Ebitundu bye musonzeeko bye mugamba nti bye biba bifuna emmere. Sitika tebazikubidde biliyoni. Ati kakati atoga sitika na mmere. Kilo ya kawunga ya mmeka kati? Ya 13. Ate omanya nti gavumenti egenda okugulako osobola okatunda 2.5. Nga bulijjo wano bakola budget. Gavumenti bwe gyonna kutunda ogenda kutunda bulk na kutunda. Banagenda mu factory nene ngazi maganje ezo. Nga peni obupeni eza banki enkulu bazibaguza sente mmeka. Peni. Nende ziri zaali souvenirs. Era abamu zabaleetera ebizibu na buli kati tebaddanga baddesa abantu bake. Bali abategeka okwaniriza President Museveni abageto. Bali babanja obukadde bumeka. Bali bagala bukadde bwali lunana. Ate abaali bategese ebivulu bya Kyagulanyi tebaba wa biliyoni 2. Sente ziri awo za gavumenti erina sente. Oyinza oteeka shono ogiteekamu miliyoni 10 obadde osuubira funa mmeka. Kumulyango okuyingira. Tumanyi abantu abayingira enambole ndi bayibeera emitwalo 5. Abaffe bayingirira bwereere. Emitwalo 5 miliyoni emu ze miliyoni 5. Kiwago n'olugamba watadde biliyoni. Gavumenti nezikuwa. Owadde ofutadde biliyoni ng'osubiramu mmeka. Oli mu bizinensi oba oli mu kugaba sente. 5 oba okoze nnyo. Nga n'amagoba gonna ogaggyeko. Kali bw'oba otateddemu 10 wadde osubira 2,000 oba 4,000. Okay. Ensi bwe tubeerabise olunaku olwaleero tubagamba nti ekibuga kiweweevu. Robert Mutebi tetusobodde mulaba olunaku olwaleero atusibye nnyo kubanga agenda mu kibuga ekyo n'atulaga ebintu nga bwe bitambula. Nze mpiseemu mu kibuga, the city is awake. Akugambye don't get bored nnyo awaka olw'eggulo fulumako ne mukyala wo
actually eno period ebere ya kukomyawo relationships ezibale ziulise mubadde awakanga mukyala naatera okunoba mubadde awakanga temukyayogera kati mukyakola musiiba waka ddamu omwami sonda amaanyi nga wakwanyisa mukyalawo oddemu mwekwane buto olweggulo mugendeko mu kuwooko mutambuleeko as you walk mugenda mujja kutuuka nga musimbula temwogera nebonalaba ekibuga lengera gundi otandikirako ekyo naye gundi naye taliiwo baasi munagenda okudda nga mulina kyemukozi omaama omwezi guno agenda okuggwa kubozi linaku 14 nga obusungu bwembadde nabwo nga bugenze the corona party ennungi yakyo family ziri supposed okutereera mbadde muli mu lusirika kati musiiba waka temubeera basirusiru kusiiba kumalako olugundi kyonna nga mukyali mu lusirika build bridges not walls mukati family embozi mugigatte mujogingeeko kujoginga okwo kukola bulungi the physical exercise n'abasazi nenyumirwa nnyo nga badduka lubaga nentuke makindi abantu bona bali active naye nga batunula ku ssaawa teeza ba mu kitundu olugira ebira dakika 5 nga muntu atambula agenda ewuwe polisi ebeera strict etya okutandika ku ssaawa emu kasiteekoona ne wanene waffe wane erungu gy'obalaba oluguudo olwo nawo nababeera balusazeeko tebakkiriza muntu asala ku bigere tebakkiriza wa mmotoka akola ki atambula ab'emmotoka bakolaki ab'emmotoka bayinza okugga kuba wano waliwo parking wano waliwo parking oyinza ogiparkinga naye luli waliwo benalaba obudde bwabakwata president ng'amaze okwogera bwabakwata nga tebanatuuka ate ne babajja mu mamotoka gaabwe basula mu kaduukulu naye ng'ate mbu babataleeti nga bagamba nti obudde tebujja kubamala nsiibula nsaba bataata kano ke kadde ennaku zinene 14 ze mugenda okumala ewaka okulaga nti muli bakakkamu okulaga nti byonna ebibadde biboogerwako ku mizigo kuba waliyo abakyala abamu abatonotono abalina emimwa emiwewere nti takoma kwonoona mu baana naye ne mubalirwana kakati ke kadde tukulabe ng'oli musajja omukyala bw'akeera ku makya n'atabuka n'akubuuza ssebo tulye essaati zo kusuubira kuba musajja mu bukakkamu obw'ekitalo osobola okuba nga orespondinga bwe tutyo tujja kuba nga tujjawo obukuubagano obwo obusobola okuvaamu n'okuyiwa omusaayi nise nabwire essendi mwana we Busitema mu disitulikiti y'e Busia abe Busia mbadde hamuno mutusabire feesi kubasabira omulongi alinde. Okay, omulungi alinde mukama omulongi ye mutonzi lwaki mundiro Oluganda ne mulumenyamenya. Okay, tugamba nti mubadde balungi nnyo kuba twatandikidde paka yino eno gye tukomye tubagaliza ekiseera ekirungi ennyo tubagamba nti kiseera kya mirimu naye ate nga kya gandaalo family zibeera waka therefore take your time ng'oli ku Salt TV yetegenda kwesittaza n'abaana bo yetegenda kusomesa bikyamu yetegenda kuteekamu ate obere ku njiri ku ssaawa 7 ku radio ate ku ssaawa 8 obere ku njiri ku Salt TV ate ebiseera by'enjiri ebirala bimanya eri ekiro n'ebiringa ebyo beera nga tosubwako programu yonna ojja kubanga omwoyo gwo guzimbibwa obere gulugulu sigenda kutukawaawo mukama abatuwere omukisa bye bye.